Jeno Muhoozi Kainerugaba yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi gwa Apuli omwaka 1974. Ono y'omu ku bajenero ba Uganda era nga mutabani wa President Yoweri Museveni. Abadde muduumizi w'eggye lya SFC okuva mu 2008 okutuuka mu 2017. Era ono yaddamu n'alondebwa mu mwaka ogwa 2022 omwezi gwa December okutuuka mu 2021. SFC iliyeje ekuma dembe era nga lino yerivunanyizibwa kuma presidenti sako n'abakungu ab'enjawulo. Oluvannyuma yaliko omuduumizi w'amagye ag'okuttaka mu ggye lya UPDF okuva ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwa June 2021 okutuuka nga 4 Oktoba 2022. Mu kiseera ekyo yali aduumira amagye ag'okuttaka mu ggye lya Uganda People's Defence Force erya UPDF. Ono nno yajibwako obuduumizi bw'eggye lino oluvannyuma lw'okuwandiikwa ku mukutu gwe ogwa Twitter ng'agamba nti asobola okuwamba Nairobi eggye lya UPDF ne SFC bombi baadde bajja basongebwamu nnwe okukozesa amaanyi agasukkiridde wamu n'okuwamba abantu. Muhoozi n'abakungu abalala ab'oku ntikko boogerwako mu kwemulugunya kw'ekkooti y'ensi yonna ng'abantu abadde basinga okuwagira ebikolwa eby'okutyoboola eddembe ly'obuntu. Mu 2017 Muhoozi yalondebwa okuba omuwabuzi wa pulezidenti ekyayongera okuteebereza nti ateekebwateekebwa kusikira kitaawe ku ntebe y'obwa pulezidenti eya Uganda. Nga 3 November 2021 Uganda ne Democratic Republic of Congo baatandika olumba lw'amagye olw'awamu mu buvanjuba bwa Congo olwatumibwa Operation Shuja nga lukulembeddwa Muhoozi. Ensonga yali enkulu kwe kwali okulwanyisa ekibiina ky'abayeekera ekya Allied Democratic Force oba kiyita ekya ADF. Muhoozi Kainerugaba yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwa Apuli omwaka ogwa 1974 mu kibuga Dar es Salaam ekya Tanzania. Bazadde be ye Yoweri Kaguta Museveni tibwabulwa ne Hope Lwaheru. Kitaawe yabadde President wa Uganda okuva mu 1986 yawamba obuyinza ng'abujja mu mikono gy'abannakyemalira omwali Idi Amin ne banne. Ono nno yakulirako ekibinja kya Flonasa, ekibiina ekyabayeekera kye yakulembera okulwanyisa gavumenti ya Idi Amin y'obwannakyemalira nga basinzira mu Tanzania. Yakulira mu maka g'abakristaayo era Muhoozi yazaalibwa omulundi ogw'okubiri oba kiyita okubatizibwa mu myaka gye egyasooka nga yakayingira siniya. Mu 1999 Muhoozi yagattibwa mu bufumbo obutukuvu era ng'ono yawasa Kyalo Nankunda Kuteesa muwala wa Sam Kuteesa. Muhoozi ng'akyali mwana muto yasomera mu masomero Tanzania, Mount Kenya Academy e Nyeri ne Sweden. Oluvannyuma lwa kitaawe okufuuka President wa Uganda mu 1986 yasomerako ne ku Kampala Parents School, King's College Buddo ne St Mary's College Kisubi era yatikkirwa mu mwaka gwa 1994. Muhoozi yakkirizibwa mu ttendekero ly'amagye ery'emisiri gy'asomera emisomo gyombi egy'abaduumizi ba kampuni n'abaduumizi b'ebibinja eby'amagye era ng'ono yasomerako ne ku ssomero lya Kalama Amadi Warfare Training Center mu 2007. Yakkirizibwa mu kkoosi ey'omwaka ogumu mu ttendekero ly'amagye erya United States Army Command and General Staff College mu Fort Worth e Kansas. Yatikkirwa mu June omwaka gwa 2008. Oluvannyuma lw'ekyo yamaliriza bulungi enteekateeka ye ya Executive National Security Program mu ttendekero ery'ebyokwerinda mu South Africa. Muhoozi talina diguli mu buyigirize bwonna obukakasiddwa nga si bw'amagye. Oluvannyuma lwa siniya tekinnamanyika oba yasobola okutikkirwa ku University ya Nottingham ng'ensonda ezimu ziraga nti yalina ebbanga lya myaka 2 egy'okusoma digiri ye mu Political Science. Digiri eno yatandika okugisoma mu mwaka ogwa 1996 okutuusa omwaka ogwa 1998, naye kigambibwa nti programu eno yali ya myaka 3 so si 2 gye yasoma. Mu 1999 Muhoozi yeegatta ku ggye lya Uganda People's Defence Force erya UPDF ku ddaala erya Officer Cadet era n'atikkirwa mu 2000 mu Royal Military Academy Sandhurst, essomero ly'amagye mu Bungereza eritendeka abasirikale. Era ono yakola mangu okukuzibwa munda mu UPDF wadde nga bangi ku baali banne ba Museveni mu ggye lya
National Resistance Army baavayo ne bawakanya okukuzibwa kwe nga muno mwalimu David Sejjusa ne Dr. Kizza Besigye. Mu Septemba w'omwaka 2011 Muhoozi yakuzibwa era n'afulibwa kano. Ku ntandikwa ya 2012 Muhoozi yeewandiisa mu ttendekero lya South African National Defense College mu nteekateeka ya Executive National Security Program mu August wa 2012. Onono yakuzibwa n'afulibwa Brigade ya Geno era n'alondebwa n'afulibwa Commander Special Forces Command mu 2013. Ne 2014 Muhoozi yali omu ku baduumizi b'amagye ga UPDF ab'oku ntikko abaasindikibwa South Sudan okuwagira gavumenti ya South Sudan oluvannyuma lw'okulwana okwabalukawo mu kibuga Juba wakati w'ebiwahi ebivuganya mu kibiina kya SPLA mu 2017. Muhoozi yalondebwa okuba omuwabuzi wa pulezidenti ow'oku ntikko ku mirimu egy'enjawulo ekifo kyabaddemu okutuusa mu December wa 2022. Era yaliko omuduumizi w'amagye ag'enjawulo aga SFC okuva mu 2008 okutuuka mu 2017 ate okuva mu December wa 2022 okutuuka mu 2021 yadamu n'alondebwa ku kifo kino. Mu February wa 2019 Pulezidenti Museveni era ng'ono ye taata wa Muhoozi yamukuza n'amutuusa ku ddaala lya kano eddaala ery'okubiri mu magye ga UPDF oluvannyuma lw'okufuulibwa jeno. Mu 2021 Muhoozi yalondebwa okuba komanda w'amagye ga UPDF ku ttaka n'atwala obuvunaanyizibwa bwa Lieutenant General Peter Elweru amanyiddwa nga eyaduumira ekikwekweto ekimanyiddwa ennyo ku lubiri lw'enzuluulu mu Western Uganda mu November owa 2016. Mwe yalagira abasirikale ba UPDF okusindirira ebyasi mu bakuumi b'omusinga w'enzuluulu okukakkana ng'abantu abasoba mu 10 bafiiriddemu. Mu 2013 Geno Sejjusa Tinyefuza yawandiika ebbaluwa nga nnyonnyola enteekateeka n'ekigendera kya Muhoozi okudda mu bigere bya kitaawe nga pulezidenti ekintu abasirikale b'amagye kye baawakanya. Era ye yagamba nti abasirikale bano bali mu katyabaga kubanga omuntu yenna eyavaayo ng'akiwakanya yali asembereddwa okuttibwa. Sejjusa yategeeza omukutu gwa BBC nti Uganda eri mu kukyusibwa okufuulibwa political monarchy oba obufuzi obw'ensikirano ekintu Muhoozi kye yawakanya. Ebbaluwa eno yaviirako gavumenti okulumba emikutu gy'amawulire mu ngeri ey'obukambwe era poliisi wano twagirabako yazinga ekitebe kya Daily Monitor okumala ennaku ezisoba mu 10 so nga bangi mu Uganda beewunya okusirika kw'ebitongole ebirwanirira eddembe ly'obuntu ku kulumbibwa kuno mu nsi yonna. Tinyefuza yamala omwaka ogusoba mu gumu mu buwanganguse mu Bungereza nga tannakomawo oluvannyuma yakwatibwa lwa butagondera gye lya UPDF ekigambo Muhoozi Project kati nno tekikyali kipya mu matu g'abantu naddala abawagizi be era nga kino bakikozesa lunye ku mikutu gya internet n'emikutu egy'amawulire okwetooloola Uganda yonna. Okuzzaako emabega mu February wa 2019 Rwanda yagenda n'eggalawo ensalo yaayo ne Uganda ng'erumiriza Uganda okuwagira ebibinja by'abayeekera okusobola okutabangula Rwanda. Uganda nayo yavaayo n'erumiriza Rwanda ng'egamba nti Rwanda ebadde esekeeteera saako n'okuketta Uganda. Mu 2019 Rwanda byali ayagala ebikulu mwali mu Uganda okulekera okukyaza abantu abalwanyisa gavumenti y'ekigali era n'okuyimbula abatuuze b'e Rwanda abaali baakwatibwa nga baasibibwa. Muhoozi yakwata omulimu ogu pulezidenti wa Angola João Manuel Lourenço ne Félix Tshisekedi wa Democratic Republic of Congo gwe baali baalemererwa okutuukiriza mu 2019 mu nkiiko ze baaliko okulaba nga pulezidenti wa Rwanda Paul Kagame ne Museveni basobola okukwatagana ensalo eno eryoka eggulwewo. Ensalo eno eyitibwa Gatuna y'ensalo ya Rwanda ne Uganda era ng'eno ebyamaguzi bingi ebya Uganda okuyingira e Rwanda webiyita saako n'abatuuze ba Uganda oba ab'e Rwanda okuyingira mu nsi zino. Mu kiseera kino ekya 2022 Muhoozi yabisaamu engatto n'ayolekera Rwanda okulaba ng'asisinkana Kagame ono gweyita anko we okulaba ng'asobola okugonjoola ensonga zino ez'okuggulawo ensalo eno. Muhoozi
abadde muduumizi w'eggye ly'enjawulo erya Special Force Command oba liyita erya SFC ng'era lino lye livunaanyizibwa kukuuma pulezidenti okuva mu 2008 okutuuka mu 2017 ate okuva mu December 2022 okutuuka 2021 olwo n'aduumira eggye ly'okulukalu erya Uganda People's Defense Force okuva nga 24 June 2021 okutuuka nga 4 ogw'ekkumi 2022 mu mwaka gwa 2007 yaduumira okuwangulwa okw'amaanyi okwa ADF ebundi bujo mu kikwekweto yafufugaza abalabe era nga abalabe abasukka mu 8 aba ADF battibwa mu mwaka gwa 2008 yasindikibwanga second in command wa Operation Lightning Thunder mu Democratic Republic of Congo. Ekikwekweto kino ekyatuukiriza obuwanguzi bwali bukiteereddwawo okukendeeza ku busobozi bw'okulwana obw'eggye ly'abayeekera erya Lord Resistance Army eggalamba mu buziba bw'ensiko za DR Congo. Mu 2009 yeetaba mu kutendeka n'okulagira UPDF First Paratrooper Element eggye lya Uganda erikozesa parachute okuva we lyatondebwawo mu 1976. Nga 31 December nga yakamala okulondebwa ku buduumizi bwa SFC, Muhoozi yateeka ebigambo ebiwera ku mukutu ogwa Twitter ng'alumba Bobi Wine. Obubaka obwali bugambibwa nti bwali buleetwa n'okusiga obusosoze n'obukyayi mu mawanga oluvannyuma lw'abantu bangi okumuyisa obubi yajjayo obubaka buno. Era ono twamulabako we yawangulira mukazi we kontulakita oba tenda ya bukadde bwa dola za America 17 okutuusa omukko gwa oxygeni ogw'obujjanjabi era ng'eno kontulakiti yaweebwa kampuni ya Silverbacks eya mukyala we Charlotte ekyaviirako okumulumiriza ku buli bw'enguzi mu kiseera ky'ekirwadde kya COVID-19 ekyabalukawo mu June 2021 nga 28 December 2021 ab'ebyokwerinda baalumba era ne basalako ennyumba y'omuwandiisi era munnamawulire Kakwenza Lukira Basaija oluvannyuma lw'okuvuma Muhoozi. Muhoozi bwe yali akyali musirikale omujumbize mu UPDF abamu baali bamuvumirira okwenyingira mu byobufuzi ekimenya etteeka saako n'empisa ya UPDF eri omusirikale aweerezwa okugeza okwenyigira obutereevu mu byobufuzi ebyawulayawula mu bantu. Ono nno era tumujjukira we yakola ekinene mu kutereeza enkolagana ya Uganda ne Rwanda okutuuka ku ntikko y'okuddamu okuggulawo obulungi ensalo ya Uganda ne Rwanda era nga bwali abadde avumibwa olw'okuwandika ku mukutu ogwa Twitter nga kigambibwa nti abadde nga atamidde saako n'okuteeka ebigambo ebitera okuvaamu okusika omugwa ku mukutu guno ogwa yintaneeti. Era kigambibwa nti mu tteeka lya UPDF eryakawaayiro 7 erya 2005 wansi w'empisa akawaayiro 1039 nti omuntu munnamagye atamidde oba ali ku mulimu oba nedda azza omusango era ono singa asingisibwa omusango asibwa emyaka egitasukka 7. Tewali musango gwonna gwali guleeteddwa mu kkooti ya UPDF ku neeyisa ya Muhoozi ng'omutamiivu. Mu mwezi ogw'okubiri ogwa 2022 yalaga obuwagizi eri Russia okulumba Ukraine n'awandiika nti President wa Russia Vladimir Putin mutuufu ddala okulumba Ukraine. Mu mwezi ogw'okumi ogwa 2022 Muhoozi yavaayo mu lujjudde n'agamba nti ataddewo ente 10 ng'omuwendo ogw'omugole eri munnabyabufuzi omuyitale Giorgia Meloni. Mu kiseera ekyo abantu bangi baali basuubira nti Giorgia Meloni yali waakufuuka ssaabaminisita wa Italy eyali addako era ono yatiisatiisa okuwangula Roma singa omuwendo ogw'omugole guno gugaanibwa. Nga 3 omwezi ogw'okkumi 2022 yaleetawo embeera y'obunkenke eri Uganda ne Kenya ku mukutu gwe ogwa Twitter oluvannyuma lw'okutiisatiisa ng'agamba nga weyeteeseteese okuwamba Nairobi mu nnaku 3 ng'ayambibwako eggye lya UPDF. Ekintu kino nno kyaleetawo empawa. Kino kyawaliriza kitaawe Yoweri Kaguta Museveni okwetonda olw'ebigambo bya Muhoozi era mu mwezi gwa 10 nga 2022 oluvannyuma lw'okusika omuguwa ne Kenya, Muhoozi yaggyibwako obuduumizi bw'amagye.
Edanga bwe yali amanyikiddwa ng'okutwalira wamu omutunuulizi asirise ku by'obufuzi bya Uganda, Muhoozi gye buvuddeko yakwata omukutu gwa Twitter omulundi gumu n'afuuka ow'amaanyi ku nsonga eziwerako ez'ebyobufuzi ssaako n'embeera z'abantu mu Uganda. Kyokka okusinga yali akulembeza nnyo eky'okuwaana eggye lya UPDF ng'atendereza nti ly'eggye erisinga obunene ssaako n'ettutumu mu nsi yonna mu kwogera kwe mu 2013 eri abaduumizi b'amagye ga UPDF. Museveni Biibino yabyogerako ku Brigade ya Muhoozi mu kiseera ekyo. Nsinga kusanyuka nti Muhoozi afuuse omusirikale ow'amaanyi ennyo, omusirise era eyeewaddeyo mu kuzimba amagye ng'ajuliza omulimu Muhoozi gwe yakola mu kuzimba ekitongole ekiduumira amagye ag'enjawulo. Muhoozi abamu mu mawulire bamuyita tweeting general nga bajuliza okukozesa ennyo Twitter mu ngeri ey'ekikangabwa ng'atera okuteeka ebintu abamu bye balaba nga tebisaana naddala omuntu ow'eddaala n'ekifo mu magye ne mu mbeera z'abantu mu Uganda. Ono nno ng'ayita ku mukutu gw'ogwa Twitter, Muhoozi azze ng'ayogera nnyo ku nkolagana ya Uganda ne Rwanda yasasika ng'asuubiza okwogera ne kojjaawe President Paulo Kagame owa Rwanda okukkiriza okuddamu okuggulawo ensalo ya Rwanda ne Uganda. Jukira ensalo ya Rwanda ne Uganda yali yaggalwawo okwo mu 2019 mu kwekalakaasa okw'abakungu nga balumiriza Uganda okukuma n'okuwagira ebintu Kigali byetwala nga bakole nnyo okugezaako okutabangula Rwanda. Mu mwezi ogw'okusatu nga mukaaga 2022 Muhoozi yakwata omukutu gwe ogwa Twitter n'alangirira nti ensalo ya Rwanda ne Uganda egenda kuggulwawo mu bujjuvu nga 2022 oluvannyuma lw'okukolagana n'abakugu abawerako nga Muhoozi agenda e Kigali emirundi ebiri ku ntandikwa ya 2022. Muhoozi yagenda ku mukutu gwe ogwa Twitter n'alangirira nti ensalo ya Uganda ne Rwanda yali emaze okuggulawo mu butongole. Yategeeza ng'atendereza enteeseganya z'abaddemu ye ne kojjaawe Paulo Kagame ezituuse ku buwanguzi okuddamu ensalo eno okuggulwawo mu bujjuvu. Mu bigambo bye yagamba, nze ne kojjaawe wange President Kagame twatuuse mu ssaawa 7 bannamawulire bokka ku nsi bye baalemererwa okutuukako. Ndowooza twetaaga kirabo. Nga 12 omwezi ogw'okuna 2022 Muhoozi yajjako akawunti ye eya Twitter kyokka n'amala n'agizaako ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi gwe gumu ogw'okuna. Bwe twogerera bino, Muhoozi ali kutalaga bitundu eby'enjawulo mu Uganda okwetooloola awamu ng'era ono mu bigambo by'asinga okulembeza kwe kuli okwetaba mu kaluuko bwa pulezidenti singa aba aweereddwa omukisa. Era ono yategeezaako n'agamba nti wanaafuuka pulezidenti kyagenda okutandikirako kwe kutumbula ebyamasanyu ssaako n'ebyemizannyo. Tulabye okukubagana empawo okubadde nga kujja kubeerawo naddala mu kibiina kya NRM ssaako ne MK AME. Projekti ya Muhoozi erumiriza nti waliwo enteekateeka Muhoozi okufuuka pulezidenti wa Uganda ddako okudda mu bigere bya kitaawe. Pulezidenti wa Uganda mu kiseera kino ye Pulezidenti Museveni eyakafuga emyaka egisoba mu 37 mu kibiina kya National Resistance Movement. Wabula waliwo abamu abalowooza nti muko wa pulezidenti era omuwabuzi wa pulezidenti omukulu avunaanyizibwa ku mirimu egy'enjawulo Odrek Rwabwogo naye ayagala entebe eno era yeesomye okwesimbawo singa Museveni aba avudde mu buyinza. So ng'ate ne Muhoozi naye ali bulindaala agamba singa Museveni ava mu buyinza yateekateeka okumusikira. Wabula kino bannakibiina kya NRM nabo bakyetemyemu kwani gwe banaawa kaadi ya NRM okwesimba ku bwapulezidenti singa Museveni anaaba akkiriza okuva mu buyinza bw'amazeemu emyaka egisoba mu 37.
nga 8 omwezi ogwo kusatu ogwa 2022 Muhoozi yakwata omukutu gwa Twitter n'alangiriranga bwagenda okuwummula mu jeri ya UPDF wadde nga tewali kiseera kya kuwummula ekyaweebwa. Yagamba nti oluvannyuma lw'okuweereza emyaka 28 mu magye gange ag'ekitiibwa amagye agasinga obunene mu nsi yonna, ndi musanyufu okulangirira okuwummula kwange. Nze n'abajaasi bange tutuuseeko bingi nnyo, nina okwagala n'okussa ekitiibwa kwokka eri abasajja n'abakazi abo bonna abakulu abaatuuka ku bukulu eri Uganda buli lunaku. Ekiwandiiko kino kyaleetawo emikutu gy'amawulire egy'eggwanga n'ensi yonna okufaayo ennyo, nga Reuters eyawandiika nti kino abamu bakirabye ng'okwetegekera wa pulezidenti. Wabula munnamawulire wa Uganda omututumufu Andrew Mwenda, mukwano gwa Muhoozi era ng'aludde ng'amwesigamyeko, yavaayo n'atakatambi ku mukutu ogwa Twitter ng'ali ne Muhoozi, nga wayise essaawa ntono nga Muhoozi amaze okuwandiika ku mukutu gwe ogwa Twitter ng'agamba nga bw'awummudde. Era ng'ono yalabika ng'atangaza nti okuwummula kuno kujja kujja myaka 8 gyokka mu 2023. Muhoozi nga tannaggalawo Twitter account ye, yali ataddewo enteekateeka z'okujaguza amazaalibwa ge ag'emyaka 48 era n'alonda ssaababuleza wa Uganda Kiryowa Kiwanuka nga ssentebe w'akakiiko akategese akamazaalibwa ge. Olukalala w'abakiise nga 28 ku lukiiko olutegesi lwalimu abalala abaawaggulu ennyo, omwali abayimbi abamanyiddwa ennyo, abasirikale b'amagye ab'oku ntikko, abakungu mu gavumenti, abamawulire ssaako n'ababaka ba paalamenti. Nga nkuzizzaako emabega nga 16 Epuli 2022 nga wayise ennaku 5 ng'amaze okuggyawo akawunta ye ya Twitter, kyokka ate n'amala n'agiggulawo, yateeka obubaka mu lufuutifuuti ku akawunta ye eno n'ategeeza, "Never fear my followers and supporters, I'm back. I have had some decisions to make." Kino nno tekyategeerekeka mangu nti ebyo bye yasalawo nga 3 Oktoba 2022 Muhoozi yaleetawo obutakkaanya nate bwe yawandiika ku mukutu ogwa Twitter nti kijja mutwalira wiiki 2 okuwamba ekibuga Nairobi. President Museveni n'amuggya mu bukulembeze bwa UPDF.